Okudabiza eddwaliro ekkulu ery'emulago kwatandika ya myaka esatu egikubiddwa kabba embeera yawaliriza okukyusa obuweereza mu ddwaliro lino okudda amalwaliro amalala. Obuweereza bwadda mu ddwaliro ly'ekiruddu ne Kawempe wabula nga mu kiseera kino omujjuzo ogubasusseeko. Kazambi okuva olwafuuse ekizibu eri ebitundu ebiriraanye amalwaliro gano. Waliwo okutya nti wandibalukawo endwadde singa tewabubeerawo kikolebwa kyamangu. That means you have given up our people to die until you sit and think when and where to do that. Tewali kigenda kukolebwa mu kiseera kino nga KCCA bwetegeezezza akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga za pulezidenti terina busobozi bumala kulwanyisa Kazambi akulukuta kubanga mungi nnyo. We need to make about close to 15 trips. Now the successful MTRs that we have on site cannot handle that load to make those number of trips. Okulembeze bwa KCCA bugamba nti mulago tetuukiriza buvunaanyizibwa bwayo obw'okuddukanya amalwaliro gano nga bwe kyalambikibwa mu ndagaano. As far as they are there, just like a tenant in a landlord relationship, any repairs that are approved, they actually supposed to take care of them, including the sewage. Kati akakiiko kaabirekedde KCCA, mulago ne minisitule y'ebyobulamu okugonjola ekizibu kino, nga tekinagenda wala. Jackson Onyango, bino byonna yabikunganyiriza. And you know what we go through.